y'abantu abuzizaako nnyonyonyo muli bakabinyo tubaagala nnyo bagiyita YesTV Uganda ku YouTube tubaniza nnyonyonyo bagiyita The Buns and Banners Show onako olwaleero tugenda batubavuga tugenda batubatandabula tugenda batubakuba mwe Buns and Banners Show tulina ebintu bingi ebibadde owiiki eno era bitugenda okuba nga tukola ki twogerako kati bagambe basembere bakwate obutebe tukitandike mukitegede okusookera ddala muganda waffe Bruno ke tukusaasiddeko nnyo munnange tobeera kuyitibwa ssemwandu nekigumira ekyo mani bagamba ekintu ekijja kiba neki kiba n'ensonga lwaki kikikoze eki kize Brunoke ati ssemwandu Brunoke e baaba okukulinaako obuzibu era kyemmanyi kati obukyala bugenda ta okujja tutwale oliakeeki tutwale njagala owasizeewo Brunoke saga yakiyayiyayi otegedde abantu mulemedde ku pasita bugingo yabakuba muleke manya pasita haji bugingo muleke omusajja ye yagali omanyi bagamba nga omwana yayinda musajja munnolulusa nakyo ekyakuzaala tekiwo emyaka gikuyindoko ekyakuzaala katiba kiteki kati simanyi kiki sitedi kyewakyotakula ekifo omusajja okubanga uya kyadde yanouya musajja muleke bannange bintu byansi byakuleka oba biki ebyo simanyi naye nga byansi byakuleka otegere tugende okwaddako kamiriyoni mwali mutunda ennyumba ye yeseguku era kamiriyoni tukola sipidi naawe kutwala sipiidi kati omanyi amawadde amagezi akwati ayagala kuddayo mu state house ziri zibamu aziweddeko ziweddeyo ayagala kuddayo kamiriyoni mwavu nnyo ani kamiriyoni tutwala sipiidi tulekeemu kati ennyumba ogitunda sente mumeka yo gyotakugamba mbu ennyumba ayagala gitunda yensibuku kamiri manya befuula bayuda tuyita nabo oba yali yeyimbako simanyi kamiyoni wali weyimbako kamiyoni se wamanyi okweyimbako we mwana muleku watabuyo waliwo noono sindi wali waddeko disire kwini sindi waddeko disire kwini kuba bintu byebasire kwini byakajja wanoonoono nekuba kwemizigwanyibwa 28 eyo 12 2 nekoja wano 2017 wano 2018 gebeseekwinsiaoeeqns wenafuna omusajja agamba ki sirequinsin waliko sirequin obajaasosiekinsi nawe leke emusini otwala speed otegedde otwala sipiidi kojako nga wali sire jjajja nga tumanyi sire jjajja sindi sire jjajja otegere shiba jeff kiwa nba oba jeff kiki obalyakika nebintu otandika naye bulungi nnyo nongomaniginga bulungi nebituka ekiseera waba yagala tega kibatu ntakonao muntu nadduka emisinde kambadde mukwataganye bulungi neshiba kiba mwagulidde ennyumba nalabako nemeri emabega wa meri oba bagita meri shiba kiba agigula ku mulembe kati obigulidde ku mulembe kiba basinze mumanya ku mulembe ye simanyi lwaki yefu olimusanga obwana enjaga buno buwize ne redi olimusanga enjaga bannange
Yes, we know. You get to tell them to come to our Uganda. Take it. Gashumba to the king, Frank Gashumba to the king. Frank Gashumba. Frank Gashumba to the king. Also, what a government you want to entertain me. Oh, manual, you make a. We will gamba, mweba no bubiba manyi ko bano ba Grace Khan ani na bwana bano bakapere ba bawa ba moto nina fukuli ni ba entertainer tuli band tuli band eh nawo ni wali entertainer wuli wali masigo no entertainer wuli tuli eno banji kati fune mina government ina atu mmeri tuli ba ba wali so wali tusindikire buyo mukamu ba mani tuli na yuga entertainer eh wana fwa ina wakana kusumeoli ya linga na entertainer mwengeli ya otege enu ye chano yo kwa yu chanyini cha wetaga jisangi ku YouTube o subscribing YesTV Uganda ku YouTube.